enkolagana ennungi n'abantu. Abantu beegumbulidde omuze gw'okukutula enganda nga beewaggula ku bazadde baabwe. Basosola ab'oluganda nga basenga ne bakkojja, bayisa amaaso mu bakulu baabwe n'ebirala nga n'oluusi balina enjogera egamba nti bw'oba oyagala okukulaakulanya bizinensi yo ogiggyeemu ab'oluganda. Togeza era n'owa adivayisi nti bw'oba oyagala okugaggawa, bw'oba oyagala okubeera obulungi, bw'oba oyagala bizinensi zo zitambule, tosembeza baganda. Nga ye ta'limu tulikuyigiriza oba ye adivayisi omugagga gy'awa munne. Sheikh Umar Mansuru Kambale asomesezza nti ne bw'oba okola mirimu mirungi myerere ku nsi, weetaaga okukakasa nti okolagana n'ab'oluganda kuba Katonda asinziirako nnyo ng'addamu essaala zo. Taala n'osanga ng'omusiraamu mujjumbize mu sala, n'osanga ng'omusiraamu mujjumbize mu kusiiba, n'osanga ng'omusiraamu mujjumbize mu kusaddaaka, n'omusanga nga ibaada ezo zonna Allah ze yamulaanikako nga munywevu nnyo. Naye mwana wattu, nga waliwo sayidi ey'okubiri, bw'omala okubeera ng'onywezezza sayidi eya ibaada ey'okwesinza nga yeya muamalaati enkolagana, oyimiridde otya wakati wo n'abaddu? Sheikh Umar avumiridde omulembe gw'ensi guno ogwonoonese nnyo, ng'abaana kati bakuba bazadde baabwe nga tewali ayamba, nga n'abandiyambye babeera ku masimu nga bakwata butambi. Wattu, mulembe guno gwe tuliko gwe mulembe gwe tulabyeko abantu nga bakuba bakadde baabwe n'akukuba kibooko, nga n'abantu balengera, n'abantu nga balaba, ne bakwata amasimu ne bajjayo kamera ne bakwata vidiyo. Ng'asomesa agamba nti abasinga balaba be bakaluubiriziddwa baganda baabwe nga bo tebeetunuddeemu, wabula ate n'abawabula n'okuzzaawo Oluganda newankubadde be babeera balugatta nabo babeera tebaagala. Ensonga weebeze nga mbi, ebiseera ebisinga buli omu asonga mu mulala. Ne boogera ku lya z'amaanya, ogenda okulaba nga buli omu alina gw'asongamu. Ne boogera kweyisa obubi, buli omu alina gw'asongamu. Naye kyesseeko, oyinza okuba nga gw'omubi. N'ogamba tewakyali bantu beesimbu, abaffe ng'oli mwesimbu kyenkana ki? Allah tajja kulekeraawo kubeera ng'akutaasa, Allah tajja kulekeraawo kubeera ng'akununula ebbanga ly'omala nga obayisa bulungi. Teyakugamba akukubira gw'oba okubira, akubuuzaako gw'oba obuuzaako, akuyisa obulungi gw'oba oyaniriza. Mu mpisa y'okweyisa obulungi mu bitundu gye tuwangaalira, abasabye obuteeka okukola abo abagatta ku Katonda wabula okubasembeza n'okubawabula. Abashiriku abagatta ku Allah temubavuma. Tovuma abantu abeesinza ekirala ekitali Allah, okubavuma kigambiddwa fama baaluka, kiba kitya ng'ono akuyirako Oluganda? Ibrahim Sabunya, Delta TV, Amasukkulumu.